Ha, umsajyo no tampisa wo. Hey, conductor, conductor. Come on, Biko, come on, Biko. Biko boy. Mumasa o, teka o, teka o. Hello, Biko. Abana beka muli mutya. Kamso ke babu zako. Mujeba reje mukose wo. Nabi nonde se bikuru. Yenzo mana we mbiko. Enzalwa ye mbiko. Akalu matendo. Wabula mungu watu gerera. Nemosibu kabageza babuli chika. Netalanta ezabuli chika. Nituali angana bonda mungu di. Beba mkuba nene bemu ulia. Eno tauni yaba konkara. Tauni yaba hasla. Chibuga chaba pambani. Biko chibuga chaba wanguzi. Kasanja na muwa ya chaba kukizungu na mwezi. Mvambiko abeyo mubagambe. Zemba mubagezi. Mvambiko eno tuliba kozi. Atenga tukuzene bitone. Mvambiko munyame mubagambe. Hi everyone, my name is Muhammad Mustafa Mtumba. I'm a student of Makerere and I'm here in a documentary that is about Mbiko. I'm going to talk about Mbiko. What do you know about how people tell, like what have they told you about Mbiko? Many people know about Mbiko as a bad place full of prostitutes, full of gangs, immorality and so on. But today, I want to clarify this. The perspective that you see Mbiko in, I want you to erase it and put in something that I'm gonna tell you today. Today, I have some people that I'm going to interview. These are all residents of Mbiko, and here I have some people that I'm gonna talk to. They will tell you about Mbiko. They will show you what Mbiko is. You will get to know what Mbiko is before you judge Mbiko. First, know what is Mbiko really. I'm gonna talk about many things about Mbiko. Back then, we could not express ourselves as residents of Mbiko outside it, just because of the things that I've talked about. You know, you go there, you talk about Mbiko, I'm from Mbiko, people will be like, he's a spoiled brat. So I want to erase that. I want to show you that Mbiko is good. So if you want to follow more about this documentary, you can email message me on my email, that's muhammadimpaka12@gmail.com, or you can find me at Makerere University courses, that is College of Computing and Information Sciences, under the East African School of Library and Information Science. Hi. Now with me here, I'm with one of the interviewee that I'm going to interview on our documentary. She's going to talk about herself, she's going to talk about Mbiko, how Mbiko is, what she knows about Mbiko, so that you know what Mbiko is, than you judging Mbiko by what you know, the propaganda and other things that you know about Mbiko that are false. So today, allow me introduce her to you. Ate kalamu yeruwa. Amani azanga kutubwa kwenza roni. Kwanza alira kumoku mbiko. Mbiko siko kutubwe nje. Mbiko uyatua mbikila yalimu industries nyingi. Industries ezu, ezimu kuzo. Yari, naitiru, nairo. Mwuru boxi. Nga tuina ne dam. Uwava masanyalazi. Abantu wasinga watuze bakulanga nyo mkampu nyezi. Laba afinanga senti. Tau ni yunga Mbiko soko njeru. Chari chifocha wachaka zenyo. Mpakinga mutwela. Mimba malaya. Business nge sivo kutambula mzali za mwingi. Ngojako industries. Zili kati. Abantu wamba funange emirimu mu industry zetu. Naye Mbiko yajjamu abasenze bangi nnyo. Bizinensi omwengere yeeyongera nnyo.
bifo bisanyukirwa mu ebyo yongera mbiko chambio ne chakoze ki ero gendo kutandika okola research nti mwana wani mwana wagundi yajja kupangisa wali ne bayingirira ejemiri naye kizibu nnyo omwana azaaliddwa nga ne bazadde weebali okukola obwamalayo so kyengamba nti mbiko simbi olwokuba nti abazadde abamu batiika abaana bawe police ejoki neddala nga babatunulira ku kiki bakolera mbiko erimu n'abaana ddala bavaamu ne bagenda ku univasity ne bagenda n'ebweru digri ne bazireeta buli kimu ekirungi n'olwokuba nga kino twajjamu olwa bizinesi ezikolebwamu gundi n'aleeta gundi etamanya buli omu yajja nampisa ki kyengamba nti mbiko simbi abantu bafunamu emirimu bantu bakola bonna abasinga bakozi naye emirimu egy'enjawulo ate n'obutasasulwa abamu ku mirimu kibaleeta okuyingirira ekintu ekirala naga wano tusunawo ate kanyingire mu kino kale bwekito bwe kiri kati bw'ayogera ku ky'abantu okujja abangi mbiko mu Uganda bakitadde ku kifo kyakusatu kuba njeru eri ku kifo kyakusatu mu Uganda mu bifo ebirimu industries ennyingi ovudde ku Namanve kampala ezo z'owulira mbiku njeru eri ku kyakusatu ate njeru mbiku eri mu njeru yeetooloddwa kugamba industries nyingi ezeetoolodde mbiko so abantu bangi abajja beobawulira nti be baleese ebizibu ebyo n'ekirala nti mbiko eyitamu oluguudo luneeno olusalamu Africa yonna olwa Jinja Highway oluguudo olwo luyisa emmotoka nyingi abantu bangi abayitawo nati n'ebyamaguzi byabwe kati ezo trade ezipaakinga n'osanga kino mwe muli ebyo ebintu eby'obwamalaaya osanga abaana abanywa enjaga ebyo byennyini so bakola ekiro kyonna ekiro kyonna baba bakola so mbadde nsaba gwe ky'olaba ekiri ku mbiko si kye ekiriyo mbiko mwe muli abaana bagamba abaana bambiko balina talent kituufu baana bambiko balina talent era bavaawo ne babatwala ne mu bifo ebirala okukolesa talent zaabwe era ne bafunamu naddala ng'abo abaana be baffe be tuzaalidde muno nga mukuzaana omukono nga mulungi ngatabuliriza muzadde we kati ndowooza mu byewuliriddeko mbadde nsaba muleke kyo kyennyingi gwe ky'olina eri mbiko ky'owulira eri mbiko kijjeewo kusaba okyusa obwongo bwo mbiko tuli bantu balungi bampisa n'ekirala kati kampuni ate zeeyongeddeko wewaweezo enkadde zaggalwa mulimu ezaggalwa naye ate mulimu empya ezeeyongeddeko era kati kampuni ezo zituyambyeko ku baana abo batalina mirimu bafuna emirimu akeera ku makya nadda ssaawa emu naafuluma 12 kati n'obudde obugenda okukola ebyambyoni abamu bubabula olw'okuba nti avaayo ng'akooye mu kikampu kyaba akozeemu kale mbika abantu kye bagiraba ku mapu ya Uganda ebirungi n'ebibi byomu ebiri naye nga kisinziira omuzadde waakuziza omwana we bwekityo naye ngaate tubakuza bulungi temubalaba waliwo ekibuuzo ekira ndowooza byebyo neyanza nnyo neyanzege maama okuttako mu nsawo enkya lunaku lukulu ezina ensawo enjereere zino Okay, now I've been joined with another interviewee that I'm going to ask about herself. She tell us about Mbiko, she tell us about what she knows mostly on Mbiko. Mbadde nsaba obabuulireko ebikwatako, buulire mbiko, bagamba abaana bambiko tebasoma, bagamba abaana banywa njaga, abawala baamu bafumbirwa tebanneetuuka. Naye nsaba obabuulire, kituufu oba? Amanyi gange nze Nnaalongo Ogenza, mbeera mu Kigobe Nava Road, Mbiko. Mubaddemu emyaka gyonna tabadde mubi era tukuumiddemu abaana baffe era tubakuzizza weewaawo abamu bagaana abamu ne babeera balungi bwe bityo era nga bwe mubimanyi era abamu bagenda ku masomero ne batuuka n'eyo ewala
kuzi university abamu ne babera ku kyalo ne bazaala oluusi obufumbo bugaana namala ne banoonya emirimu ku kyalo kati ng'amakampuni ne basobola okutambuza obulamu kumbiko yaffe eno obuvunaanyizibwa buli muzadde alina obuvunaanyizibwa bwalina okutwalamu amaka ge oba abaana bw'ofaayo ennyo abaana n'obakuza mu makubo amatuufu babeera balungi nnyo era babeera basoma era babeera bagezi bulungi ate era nabo ababeera abatasobola kukikola abaana abamu ne babeerawo nga batambula abamu banywedde n'enjaga abamu ne bayiga empisa ezitali ntuufu kale mbiko waffe n'abeerawo nga bw'atyo fe abazadde ffe tulina okukola ki okufaayo ennyo kuba abaana baffe tubazaalira mu mbiko tubakuliza mu mbiko ne babeera nga baana balungi naye era nga bw'omanyi nti ekyalo kitegwa okubaamu ebintu by'engeri eyo era ako tekabulawo ekyalo kyaffe kirungi kirimi kya mmere tweribira emmere tukola emirimu gyaffe tulunda ne tubeerawo nga abaliwo beesuubuza ne tusuubula ne tulunda ne tukola emirimu gyaffe era ng'ab'ekyalo abali mu tawuni mu mbiko wakati bo ne babeerawo nga bagenda mu kibuga ne bakola ne badda bwe batyo obulamu tebutambula kati maama kyeboogera ku mbiko nti mbiko ajjuddemu bamalaaya ab'obuseegu baana abamya enjaga kiki ekireetera abantu ngaabo okuva okugira kiki ekireetera abantu abo okudda mu bwamalaaya ne badda mu by'okunywa enjaga kiki kyennyini ky'omanyiko ggwe ku by'olabye kyemmanyiko ekisinze eddala okuleeta obwamalaaya mu mbiko abantu mbiko tuba muzimbye ennyo gyakomeddwa okuzimbwa n'okuyonjebwa n'abantu gye bakomya obungi abava ebugwanjuba n'ebuvanjuba n'obukiiko bwa kkono n'obukiiko bwa ddyo abantu abo bonna bayingidde mu kibuga kyaffe eky'embiko muvuddemu emize egitali miki mirungi ate abasinga abamu tebazaalibwa wano tebazaalibwa mu mbiko bajja buzi era oluusi bwe bamala ebyabwe ebyabaleeta ebbanga ne lituuka nga basenguka nga bakola ki nga bagenda bwe kityo kale maama tweyanza nnyo katuddeko ewa maama ono maama otambuddeko olabye nti omuntu wagenda ebweru eyo yanjulako nga bw'ava embiko abantu bamulabanga omuntu yonoonefu bagamba oyo azenye siriimu aze kwonoona abaana baffe kituufu nnyo ebintu ebyo babyogera kaakati woba olaba mbiko ekyo kyali nti buli omu ava mu mbiko bwatyo bwali mulimu nabali abalungi kuba twagaleyo tulabe sayidi eri tulabe ne sayidi enungi okyogerako kikwekyo obuzibu bwe twafuna nti abantu abasente bangi ate nga bajja kupakasa ne bazaala abaana nga balina ebisengeabwe ne bajja n'abaana baabwe kati olwokuba nti nomulimu bizinesi ezo ezitambula abalala babuliddwa emirimu naye nga kizibu nnyo okusanga omwana akulidde mu mbiko nti akolera obwamalaaya omwana w'embiko enzaalwa y'embiko kano matendo wabula mungu watugerera tumusibuka bageza babuli kika netalanta eza buli kika netwalyanga nabonna mungodi bebamukuba nene bemuwulira eno tawuni yabakonkara tawuni yabahasula kibuga kyabapambanyi biko kibuga kyabawanguzi kasanja namuwaya kyabagu kizungu na mwezi mbambiko abeeyo mu